Omuliro gusaanyizzaawo ebintu mu kolere jjinja kigambibwa nti gutandise ku ssaawa mwenda ez'ekiro. Mpawama nkitufu we guvudde na kitundu kiwe gutandikidde. We tutuukidde mu kifo kino ng'omuliro guteta era ng'abazinya mooto okuva mu poliisi n'amakampuni amalala nga bagezaako okukuzikiza. Poliisi erwanaganye n'omuliro okumala ekiseera wabula nga buteerere. Omu ku bakozi mu kkolero lino agamba nti we gukutte waliwo amakolero agakola emisumaali, emipiira gya mmotoka, obuveera, emisubbaawa n'ebintu ebirala era nga kubaddeko ne woofiisi z'ebyensimbi. Ofisi za kampuni zonna zibadde mu kizimbe kino. Buli kimu banaesaijo eno badde bakolerayo emisumaali, buli kimu kiyidde kibadde muno. Sente nyingi emipiira gibadde giva wansi paka waggulu. Mipiira gy'emmotoka ennene tezitwera zona zona mpiira kibadde giri awo giva wansi paka waggulu. Omuliro tegukomye kumalawo biri mu kkolero wabula n'emmotoka eziwerako zisaanyeewo. Abakulembeze b'ekibuga Jinja okuli Acheng Beatrice Kansala ne Nasa Ashraf Mayor wa Jinja Southern Division bagamba nti ekigudde ku musigansimbi kikangabwa kyennyini ekigenda okukosa ekibuga mu nsonga z'omusolo n'emirimu. Omusolo tetugenda kufuna. Babadde batuwa omusolo kubanga babadde batereka ebintu bya kampani ezinga oba nnya ekeeka. Kale tusaasira nnyo aba kampani eno. Bano basabye poliisi okwongera ku muwendo gw'ebimotoka ebizikiza omuliro mu kibuga. Ate kitukoze bubi nti nno ne fire brigade mu Jinja tulina atono. Naye nga Uthman okuva mu kitongole kya Red Cross agamba nti waliwo abantu be bayambyeko ababadde bazirise wabula akubiriza amakampuni okubeera n'abantu abasobola okuwa obujjanjabi obusookerwako mu biseera ebyakazigizigi ng'omuliro. Evacuation team zaffe first aiders ne badokita n'ambulance biri okulaba nga tuyambako rescuing abantu abali mu factory zirina okulaba nti stopping the fire. Tugezaako okulaba nga we manage a lot of abantu abasinga abadde bagenze into shock, most of them casualties, then abamu they were managed wounds, then some of them were classified them to the Kenya main hospital. But now we just want to encourage all these factories to engage as to have resources, manpower on site. Let's have first aiders on site. James Mubi omwogezi wa poliisi mu Jinja agamba nti bakola kyonna ekisoboka okuzikiza omuliro era akakasizza nti tegukosezza muntu yenna. Muntu wadde omu akoseddwa, tewali muntu wadde omu afiiridde mu muliro. Era tuli mu kutaasa motoka n'ebisigalidde. So abantu bonna bali safe, abakozi bonna bali safe. Omumbejja Grace Nasoro, Delta TV, Amasukkulumu.